Kisanja Hakuna Mucheezo bye mukubigambe byayogero mukurembeze gwanga ya kalaizo magwa 2016 wakati mukwera okulwanyisa enguzi mu kisanja kigwako lwa leero. Hakuna Mucheezo kigambo kya Luswayiri ekitegeeza nti tewali muzannyo nga kino kyali kituukana n'ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga bye yasuubiza okutuukiriza mu kisanja kye, wabula abatunzi b'ebyobufuzi bagamba nti tasobodde kubituukiriza. Nti Hakuna Mucheezo politikale balinzaako kijjayo nti enkwata gye bakutte opposition ekintu ekyo kituukiridde bulungi nnyo, enkwata gye bakutte muluyi oluvuganya politikale kituukiridde bulungi nnyo era tugomba okubonera. Naye in terms of okukulaakulana kulwanyisa buli bwanguzi ate kibadde Mucheezo kennyini. Agisiraje Nsanja omutunuzi w'ebyobufuzi mu ggwanga agamba nti bw'otunula ebyentambula, enguudo ssaako ebyobulimi, ebyenjigiriza bikyali mu mbeera etali nnungi okusinga bwe byali bisuubirwa mu kisanja kino. Tulaba bulungi okubeera nti nno obaddewo responsive measures oba interventions mu kubeera nti nno baajula ebyobulamu bwaffe we biwagamidde, ebyobulamu bwaffe biwagamidde, omukizo malwaliro mungi, omuwendo gw'abasawo balwadde tegumala. Ono wamu ne bannabyabufuzi abamu bakkiriziganyiza ng'enguzi mu kisanja kino ekiggwako olunaku lwa leero, bw'ekyali amanyi wadde Pulezidenti Museveni ataddewo obukiiko obw'enjawulo ng'akafaanana n'akalema okugirwanyisa. Nga bwe guli nti omulungi tabulako kamogo, ebyokwenda by'eggwanga abatunuulizi bagamba nti omukulembeze w'eggwanga abikutte bulungi, kyokka bano bagamba nti bisinze kugasa ye kwenyoreza mu buyinza. Mwami Museveni alina by'akoze ebitontono ng'ekya security, naye ng'ate era abikoze nga gwe munnayuganda. Owulira, ofunamu by default ne security ku sekita ey'amakulu lebo eyibadde ekolebwako bulungi. Naye micro level security oba security eya sekinnoomu abantu 2-3 ekyabulamu. Enguudo zimwasanjala okuli Northern Bypass mu kisanja kino ekiggwako olunaku lwa leero zikoleddwa dda abatunuzi b'ebyobufuzi bagamba nti ate entono eziyita mu kibuga kampani wa Kiso zikyalemeddwa okukolebwa obulungi. Mu kisanja ekyomukaaga Pulezidenti Museveni kyatandika olunaku lw'enkya, abatunuzi b'ebyobufuzi bamusabye ateekenye essira ku byobulimi n'ebyobulamu kubanga bye biyinza okuyamba bannansi okwejja munawookerawo obwavu. Joseph Muyingo, Delta TV, Amasokolo.